Lama ogenda mukomera. Enteekateeka zonna ziwedde olw'ensonga Lama olwaleero akoze vidiyo n'anvuma n'anzivoola ate ng'era abadde yavumye dda abantu kubanga abantu bange bankubidde amasimu nga bansindikira zimmeseji nga bangamba nti Lama akuvumira ki. Naye waliwo omusajja omu mukama wange omukulu ye abadde agoberedde Lama ng'ajja avuma abantu. So bw'ansindikidde emmeseji aŋŋambye kubanga looya aŋŋambye nti ono tavumye gweka wabula azze ng'ali ku TikTok kuliko abantu ku live najja ng'avuma abantu ng'avuma bamaama baabwe avuma bazadde baabwe n'okubawemula. So naŋŋamba tugenda mukwata Lama tugenda mukwata kubanga bwe mbadde njogeramu ne mukama wange oyo aŋŋambye nti abantu bonna abazze nga bavuma abantu ku TikTok bazze bakwatibwa bukwatibwa. Bwe bakwatibwa tebaddamu kuvuma kubanga tulabe Kibedi yakwatibwa nakati takyasobola kuddamu kujja ku internet kuno kuvuma bantu. Tulabye bano bonna basefuko baani bano basima baani bapuresha bonna bamaze bakwata ne balekera okuvuma abantu. So Lama tugenda kukwata ogenda mu kkomera bakusibe. Era mbadde njogeramu leero ne mugamba nti sigenda kuddamu kola video naŋŋamba nedda ti n'oba omugambye nti ogenda mukwata tugenda mukwata kyawedde dda. So kyekigenda tagenda kuddamu kuvuma abantu era kati gwe ky'olina okumanya Lama tagenda kuddamu kuvuma abantu. Bantu bangi bazze avuma abantu bangi bakozeseza famire zaabwe avuma bamaama abavuma bazadde baabwe ng'ate abavuma wakati mu kuwemula nga ogundi oyo simakokisi bye yakolanga ng'avuma abantu bali e Bungereza ng'avuma awemula. So Lama tugenda kukwata ogendagenda mu kkomera bonoovaayo tukulabe bonoova mu kkomera n'oddamu n'osigala ng'ovuma abantu.